Popin Media. Mukulu Kalinda ayogere eki? Katunkuma bamukola batya gye? Omuzimu gulinyani? Bw'owasa mukazi wo, eh? Nomala okuwasa mukazi wo, omuzimu ne gulinnya mukazi wo, gulina kuyita nze, guba gulina kuyita abantu beewaabwe, so teguyita ate famire yeewaffe. Kati twamuwasa efe tewandiise omuzimu, efe tewandiise abeewaabwe Matovu, Lubega, ate muyita Jime. Kati common sense kyo nsiba ngamba abantu amagezi amazaale ezo zikapere ezo. Naluli yeesamiza ne bagamba nti twandimukubye omukazi oyo, ekibanja bino byali byange, naye omukazi oyo bwatyo bwe yeekola, bwatyo yeesamiza mwana wange. Anti omuwulire, anti omuwulire. Kale nze singa basaliddeko akatunda akange era nandikatunze. Abaana batemu badda bukojja bwabwe. Ekibanja omusajja aleka ekinene nesikitunda kuwadde emyaka n'emyaka nenkikuuma, naye ebyabbayi byonna yabitunda. Kati waliwo n'abaana abalala bazze okumuwaabira, mujja kubiwulira eyo waali. Akubonyabonya atya? Anti baana be basinga okuntulugunya, mbu maama wabanteekamu nti mugende mumugambe eri gye bagoba eri kiro ekibanja sekyali kyange, nasangayo abakazi abazaala edda, nze obaze nampa kino. Mpozi erinnya ani, maama? Nakayonga Lobina. Lobina Nakayonga.